Banaye muzze mugamba mutya, musibye mutya? Kansube muli bulungi bannaaye, kansube buli kimu tomanya kiri bulungi mu ngeri emu oba endala ku sayidi yammwe eyo. Bannaaye eno biwoobe bikyali biboobe, gekyali maziga, kukyali kwaziirana, gikyali miranga ya tuli still Mbarara Kakyeka gye tuli. Okuva ekiro kya jjo gye tuli empaka kati, so bitambula bubi oge mazima, saagala mbalimbe, bitambula bubi ya ensiri nnyingi nnyo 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 nnyo. Ensonga kituvuddewo nga tetulina wakwebaka, ya twafunye ka tenti, emmotoka ekalinnye bulinnya ne kagwamu bwe paba. So ensiri nnyingi nnyo, that's why nze ne Masaaba tetugenda kufuna wakwebaka, so ndowooza tugenda kutuula mpaka ku makya. Nsonga lwaki ate oli awo mpiseewoko tunyumyenyumyemuko ekyasinze otuleeta, kubanga tubaweereza update ku biki ebigenda mu maaso ku kuziika kwa maama. Ya ate mbeera nzibuzibu goge mazima kyensobola bagamba, naye ate nga tulina okubeerawo okuba nga tubawa update ku buli kimu ekigenda mu maaso. Olunaku olwaleero abantu bangi abazze okuba nga bakungubaga. Bannange, ekiri eno abasinga kyemutamanyi, eno no-go zone. Amazima kyo tugenda kiremerako era tukiddemu, eno tebasaalimbirayo. Bane tomanyi kyekitegeeza kubanga oli mu lubiri oli mu lubiri lwa simanyi gye nyinza kinnyonnyola, naye kiringa ng'okuba nga oyina nga bwe tulina ekyokulabirako nga tulina dictator Museveni, nga bwe yakwata State House ey'eggwanga, nga bwe yakwata State House y'eggwanga n'agifuula eyiye. Kati n'akusanga mu State House ye nga oyagala kumuggyamu. So kyekiringa buno bunde kyekiri eno embalala, eno embalala n'ebitundu by'eno. Bano abasajja munnaaye bo bamanyi nti balina bwakabaka, eyali enteekateeka yaabwe, kati bali bagala kitandikira eno. So omukyalo ono, waalaikum salaamu warahmatullahi wabarakatu. Omukyalo ono yakwata abavubuka beeno, kuba ebiseera ebiyise emabega byonna byonna ku opposition zonna ezibaddewo, mu opposition zonna ezibaddewo tewali bavubuka babadde benyigiramu, naddala eno benyigira mu bintu bino. So buno obudde abavubuka bangi bali mu kutambula beekyawa, kubanga Museveni kyasooka otukolera kututeekamu kwekyawa, okuteekamu kwawuyawulayawula mu mawanga, okwesosola mu madiini. Omusiraamu olina okulaba Omukatuliki ng'omulabewo, kyova nti basheeyi bayimirira. Nze ndi musiraamu, nti osanga seeka ng'ayimiridde ng'alaga nti okulya emmere ya Yosefu kibeera kikyamu, naye nga ffe twakula ewaffe nga tugenda ewa Mama Joy ne tulya emmere ku Christmas, nga tugenda ewa Mama Sunday ne tulya emmere ku Christmas, Mama Sunday ng'ajja waffe ku Yidi n'alya emmere. So ono omusajja kye yakola eno ffe Abaganda yabamakinga okuba nti bano babalabanga abalabe, nti twerabanga abalabe. So ono omukyala kyabadde akoze eno kuzza emitima gy'abavubuka, kubanga gyali gyafa. So kugizza nabalaga nti ensi yaabwe ebakwatako, ensi yaabwe buli kigenda mu maaso kibakakatako. So nti buno budde ebitundu 85% bakkiririza mu Kyagulanyi. Ono omukyala eyakireese eno, so tufiiriddwa atannaba kyegendereza, tufiiriddwa, tuvudde like tulina eddibu ddene nnyo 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 eno mu bugwanjuba bwa Uganda. Tulina eddibu ddene nnyo ennyo ennyo. So ndabye abavubuka akawungezi ka leero nga bali mu kweyiwa mu maka ga Jole Mugisha. Mama Jole tabadde mwavu, tabadde yala, abadde ayinamu nti n'ekizimbe okutudde ofiisi y'ekibiina kiri mu kibuga wakati ekyembalala, yakikwata nakigamba, "Ah, nkiwadde NUP, muteekeko woofiisi olw'ensi yange." So ntunuulidde abavubuka nga bali mu kukulukusa amaziga, abavubuka abato be bayita abavubuka embula kalevu, nga bali mu kukulukusa amaziga, ng'omulaba ayambadde galubindi naye ng'omulaba amaziga gali mu kumuyitamu. So mbadde mpula sobola kubeerawo, wanze omutima gwange gubreakinga mangu. So mbadde mpula sobola kubeerawo yadde obatunuulira abavubuka abato kyebakoze. Bambadde enkofiira, kubanga eno okwambala enkofiira obanga namuyeekera. Obanga mulabe. So abavubuka kyebakoze bageka tuzambale kale batutte naffe tugende naye kubanga libadde ssuubi. Natunulirako pulezidenti, tulina we twalaga ne pulezidenti mu bitundu bya eyo waggulu eyo. Abavubuka balaba pulezidenti ne batandika ne bakaaba amaziga. Sigamba nti bakaaba kubanga baali basanyufu omulaba, wabula bakaaba nga balaba essuubi lyabwe nga lirabiseeko, kubanga nti batandika okubawamba, batandika okubawamba eno gye twasembera countrywide tour. Batandika okubawamba zaali around essaawa ndowooza nga ssaawa nga 6 ez'emisana nga bali mu bawamba obutalaba ku Kyagulanyi. Era nga n'omala owanika bw'oti ekikonde people power n'okiwanika, balina abakamera, balina abakamera nga bagenda babakuba ebifaananyi nti kasita bakulaba nga wawanise ekikonde nga manya okugenda kubeera musango. So kyekiri mu bitundu by'eno baganda bange. Kati baamulaba bambi nga tebasobola kuwanika kikonde, nga tebasobola kugamba people power, ne batandika okuba nga bavaamu amaziga. Omanye okuba nti omaze emyaka 10 nga tolaba ku maama wo, nkigereza ng'omuntu ali ku kyeyo, waleka omwana wo nga alina emyaka ng'ebiri oba ng'omwaka oba ng'emyezi, n'okomawo n'ogenda n'okuba ekyeyo n'okomawo, ogenda okomawo ng'omwana wo nga ali mu myaka 10. So oba tokikkiriza nti osanze omwana wo, kitegeeza nti oba ogenda kukaaba amaziga. Simanyi oba muyinza okutegeera kye mbagamba. So natunula abavubuka nga batudde bati ku booda, naye nga bali mu kulukusa amaziga bati ku mayembe ga booda. Tuli Kampala, naye munnaaye waliwo abantu abali eno nga bali mu mbeera embi, nga bali mu mbeera embi embi, nga okufuna 2000 zagenda okuba nti zagenda okuba nti famire ye erya muganda wange nga nnyingi, ate nga n'amafuta gennyini nnyini gali waggulu, ate nga ne booda zennyini zebawa ku kibanja mpola zaabwe, ate we zibalemera nga bataddeyo akasente kabwe akatono bazibaggyako. Baganda bange, bino tebiri Kampala yokka, eno kiri bubi nnyo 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 nnyo. Tebalina mazzi, amazzi, ebbaafu y'amazzi baginaabamu for 2 to 3 days, banaaba ne bagatereka. Ekidomola ky'amazzi almost kigenda ku nusu mutwalo, naye ku nusu mutwalo amazzi nga tolina na kyakulya really, oba ogenda surviving otya? Kubanga bubiri side z'eno. So bano abasajja tebasooka okukola ekisooka kusiga bukyayi. Ffe Abaganda tumanye nti Abakiga, Banyankole bali bulungi, naye nga muganda wange ate bali bubi nnyo n'okusinga. Bwe tunakeera ku makya ne tutula ne tumanya nti just kino ekintu kiri mu famire, just kyetoola bwetooloozi mu famire bwe kiti, tugenda kumanya nti buvunaanyizibwa bwaffe ffenna ffenna nga tetwetiriridde, nga tulina kusituka tube nga tusobola okulwanirira ensi yaffe. Kubanga bw'otuuka eno kiri bubi, bw'otuuka eno kiri bubi. Era maama nsaba buli muntu waali, buli muntu waali nkusaba sabira ku Mama Lina Zedriga Wallu. Mbasaba tusabire ku Mama Lina Zedriga ku mbeera gy'alimu, kubanga pulezidenti kye yakola yatugatta. Bino Museveni bye yali yateekawo oluwonko, olwo oluwonko yaluyiwamu ettaka. Tuvola nti Mama Lina Zedriga Wallu abadde ava eri najja n'akwatagana ne Mama Jolly Mugisha ow'eno mu bugwanjuba bwa Uganda, so nga yatufuula famire. Pulezidenti kyabadde agezaako okukola okuba nga tuli famire. So Mama Lina Zedriga ne Mama Jolly Mugisha babadde nga basista, era be ba deputy president be tubadde nabo abakyala babiri bokka. So mbasaba tusabire ku Mama Lina Zedriga, embeera gy'alimu mbi ate nnyo n'okusinga abaana b'omugenzi. Mama Lina Zedriga embeera gy'alimu embi nnyo n'okusinga bamaama b'omugenzi, kubanga babadde bafuuka baluganda. Badde tubadde tutambula nga basula bonna, nga bakera ku makya ne beenyumeza, bwe tubatumya bwe tutyo ne tutandika ne tubageya. Mutugeya, nga beeyita bannankya, kwegamba nga bino ebyamawanga baabijjawo Museveni bye yateekawo. So embeera eri embalala, ekyatuleese kubawa update. So twabadde tujja twaze n'emmotoka yaffe katono etutte, so twagireseeyo ne tugamba yakunkumuse era tulina girizeeyo ku breakdown, ate nga tuli baavu balungi. Era mutusabire nnyo, mutusabire nnyo tulabe nga tuddayo, kuba twazze nayo neyonooneka, n'ate nga tulina okutuuka. Tutuuse katenti kaffe tulina okusula, emmotoka ekatomedde nako kayonoonese, tulina kusula wabweru ate nga tuli baavu. Go ge mazima. Nene musajja wange era tusazeewo tujje wano we tuba tukeeseza olunaku, kuba ne yadde n'eza lodge, yadde ebiri tetugirinamu egya lodge. Mulabe ani akuwadde sente za soda? So Olaba yadde tugambye mugende musule mu kaaloogi, ne tumugamba tetulinamu yadde ekikumi. Era bwe mulaba nga nvuddeko nga mumanya data nga munninda olw'enkya nga Katonda asaasidde. So ffe nga ffe tetulina kye tuyinza kukola okuggyako okwewaayo olw'ensi yaffe, okuggyako okuba nga tubabuulira buli kituufu ekiba kigenda mu maaso mu ggwanga. Kuba bino bye tubabuulira mazima, tetulina kye twongeramu, tetulina kye tuggyamu, tubabuulira exactly ekituufu ki ekigenda mu maaso. Naye nga twongere okuba nga tusabira famire ya maama Jolly, Mukama abagumye, kubanga g'amaziga mangi. Munansonyiwa sigenda teekayo nnyo kamera kuba saagala nnyo kulaba bulumi bungi, saagala nnyo kulaba wali bulumi bungi. Bamaama bali mu kaaba, bataata bakaaba, abaana bakaaba, abazzukulu bakaaba, so buli omu ali mu kaaba maziga ag'ekika ekya waggulu. Kyenyinza okubasaba, twongere okusabira famire, twongere n'okusabira region eno, Mukama abawe. Simanyi ebivaawo tebyenkanankana, naye simanyi kubanga ono omukyala abadde simanyi gye nyinza kinyonyolamu baganda bange, naye abantu badde bamukkiririzaamu, abantu badde bamuwa respect, abantu badde bamwagala. Era tuvuddewo nga tente yaffe bakalinnye okujja wano nga abantu bakyekulumulula okuba nga batuukawo okuba nga bayimirira wamu ne famire. So nakyo kiraze obuzira okuba nga abantu okujja abadde owa opposition. Eno bibadde tebiriyo bbanga lyonna. Museveni abadde alaga abantu nti opposition nkyamu, ate nga ne opposition yennyini ebaddewo ebadde yiye, naye nga balaga nti nkyamu. So abantu b'Embalala bali mu maziga, abantu b'omu Western no mu bugwanjuba bali mu maziga, buli muntu ali mu maziga. Saagala mbalimbe, era nsaba Mukama Katonda ampe ekisa webukeerera nsobole okukwata vidiyo, nsobole okukwata live eno n'amaanyi okusobola okubalaga buli kigenda okugenda mu maaso, kubanga body ye esibye mu ddwaliro, naye olunaku olw'enkya egenda kuggyibwayo. Ba comrades mwenna njagala mubeereko ku live olunaku lw'enkya. Ka data kanaba tekantawanyizza mu kuba ennaku zino financially siri nnyo bulungi, ngeri sikyafuna mirimu ku airport, so siri bulungi go ge mazima mu kasente, so ntawanyizibwa nnyo. So olunaku olw'enkya mbasaba tusobole naba nfunye ka data oba ka data kanaba kwekali, nsaba tubeereko. Tugenda beerawo okuva mu ddwaliro nga body ya mama egibwayo, tugijje mu ddwaliro, tugireete, tugenda gitwala ku kyaki bamusabire. Bwe tumujja ku kyaki tugenda mutwala mu maka ge, tugenda mutwala mu maka, tugenda mutwala mu maka ge. Bana sagala bino bintu byakuŋŋamba teekako ennamba, sagala bintu byakunvuma kubanga nyina stress nange ya mbeera gye ndimu nze. Tuna by the way tetuna tugenda kusulako ge mazima, naye oli ajja kuŋŋamba teekayo ennamba ogiteekeyo, oli ayogera ebyekisi. Kyova kati mblockinga nnyo abantu, mba njagala nnyo abantu respect. Kati oli ajja kuga Sam oli mu kusabiriza, nkublockinga ate nga mbeetaaga, so mblockinze bangi. So yensonga lwaki nti oluusi mba neetaaga naye nga sagala kuteekayo nnamba, kubanga ffe tetuli babeega, ffe tuli ba freedom fighter, effe tuli balwanyirizi ba ddembe, ffe tuliwo kulaga nsi kigenda mu maaso, tuliwo kulaga nsi kikituufu. So bw'oba ng'ogamba nti Sama nsobola obbayambako wakiri mufune musula ne Masaaba, like nze nsobola okuwa enamba yange no inbox, nga wabula sekuŋŋamba kupininga namba. Ndaba omuntu naye munaye tulina abantu nga endowooza yaabwe nga nafumuko, go ge mazima. So munaye omuziza wa Kyagulanyi bino byakweyamba, nate waliwo abatabimanyi munnaye. Kati ffe twasuze emmotoka yaffe katono etutte, netwadde tuddemu nensonze ne Masaaba netuteekamu amafuta amatono, netuteekamu amafuta amatono ennyo ennyo. Tuwadde tujja katono etutte era twagirese mu kkubo, ate nga tulina okutuuka okuba nga tubabuulira buli kigenda mu maaso, ate nga tugenda kubeerawo. So ndowooza lunaku olwaleero akokulya tukafunye essaawa meka okuva ejjo? Ekyokulya tufunye essaawa nga 12 nga ziyingira n'emu awo. Yeah, almost badde essaawa emu ya, naye nga munaye ffe bingi, challenge zibeera nnyingi, tuyitamu challenge nnyingi nnyo nnyo, naye ne tuguma. Kati emotoka tetumanyi egenda vaayo etya, naye nga erina ovaawo. So kyenyongera okubasaba nobakubiriza tubeere olunaku olw'enkya. Maama buli omu waali olage okusiimako ku biki byakoledde eggwanga. Mbasaba bwobanga banange ebintu bino mubiraba nga ebyokusaga, naye biba byamaanyi nnyo. Bwe mba nzize Nosharinga live kitegeeza nti nawe olina kyoyongedde ku nkyukakyuka. Kitegeeza nti olina bosindikidde abalala obubaka batabaddeewo nga bagenda bosanga either ku akawunti yo oba mu gurupu, n'okulikinga obulikinzi video. Era nsaba mukyeteekemu, mukyeyigirize. Bwolaba nti ndi live, just making sure nga ne oba tosharinze, making sure nga olikinga, kubanga gyokoma okulikinga video gyokoma okutambula. So mbasaba, bw'oba nga olaba nti ndi ku live, making sure ng'ogilikinga, oba olaba obugalo obutima bwambuka, obwo kiyambako video okuba nga egenda ttambula, so tusobole okuba nga twongereyo okutambuza message yaffe. So nti bw'ebeera nga video nga erina likes 5 oba 10, ate nga views erina 1000, kitegeeza nti message eba tetambudde bulungi. So bweba nga bibalansinga, message begenda kutambulira ddala. So kyekibadde kindese wano okuba nga tubagamba embeera eriwo. Olunaku lwejjo nakabya amasiga mangi nnyo kuba oyo omukazi bannaaye, olwo n'abanvumye, naye nga oyo omukazi abadde ategeeza bingi. Banaye, omuntu akubeera nga tagenda kuwa yadde 100, naye ng'agenda kukusanyusa owulire nti olina stress gy'obaddemu nga sobola ogikuggyamu. Ye muntu addako era n'akukubira, oba Mama Jola ŋŋamba ki, n'asirika nga kwali ku ssimu, n'omuyita n'omuyita nagakyoga tompulira, naye nga badde kugamba nga ayagala either nti muyombemukko nga mujokinga. Naye maama, oyagala kuyombesa maama wo, oyagala kunziramu nga nedda, maama nsonyiwa. N'agamba, kale mwana wange, olina okubeera n'empisa. So memories nyingi nnyo, bingi nnyo, olowooza bingi bibadde bingi. Nga bwolaba nga bwe ndi ne Mama Zedriga, ndowooza ku kitebe ky'NUP nze ne Mama Zedriga bamanyi mu bafoot soldier oba mu baana b'oku kitebe, Sama yasinga okusaaga ne Mama Zedriga. Oba oli awo nga mami kankuweeke, agamba, Sama ojja kummenya. So bwe tubadde ne Mama Jole, twongere okusabira famire, twongere okusabira president, buli muntu yenna, naddala abo abali close ku Mama Jole. Mukama ayongere okubagumya. Body ye gyeri, naye nga ku makya tugenda keera kugijjayo, tusobole okuba nga tugiteeka ku church. So kyembasaba, twongere okuba nga kwetuli. So tugenda sula no ka restaurant kano ketuliko, wetugenda okusula mpaka ku makya, ate twongere okuba bwebukera ku makya twongere okubawa update ku biki ebigenda okugenda mu maaso. So kyensaba, Katonda atusaasire, kadata kenyinako kabeereko, nsobole okuba nga mbaweereza buli kigenda okugenda mu maaso. So gwegamba ngaobuntu nti Sama njagala kunoonya, kuba nenamba zange muzimanyi, zezo tezikyuka, 0704 90 15 69, ate MTN eri 0762 95 25 83. So gwagamba nti Sama njagala kunoonyaako, ya osobola okunoonyaako, wasigenda kwebaka katenti kaffe bakalinye nga bwe mbagambye. So tugenda beerawo ne muganda wange Masaaba mpaka ku makya. Bwe bukya ku makya, tutandikire we tukomye okuba nga tuweereza ensi kyetusobola okukola. Ya kyetusobola okukola, tulina kyamaanyi kyetusobola kukola okuggyako okubalaga ki ekigenda mu maaso, okuba nga tuwa update ku buli kimu. So n'omukulembeze ne wanaabaawo, buli kimu tugenda kuba tukibalaga. Guno omukutu gwa Sama, jjukira guli official, otambulira ku president okuba nga kubawa buli kimu ekigenda mu maaso. Muganda wange Ismael Tomusange, omusajja ono bannange gwe mulaba wansi wano, omusajja ono wakabi nnyo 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 nnyo. Era omusajja ono yesterday, by the yatuyambye ne ku mafuta nno, yadde emmotoka yasiraanye, naye omusajja oyo yatuyambye ku mafuta. Bamuyita She Ismael, okwasagala nnyo mukabirira bizibu. So she munaye, katenti kaffe mutugenda okusula bakayinnye, so tetulina wakusula, ate ennyumba ejjudde, naye inshallah tujja mmalako okubanga tuli basajja. Naye nga muganda wange, respect, nkwagala nnyo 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 nnyo, She Ismael. Kale banaye, kuba wamuka update akatono ennyo ku biki ebigenda mu maaso. So olunaku olw'enkya nga bwe programu, olunaku olw'enkya tugenda kukeera ku makya kunona body ya maama, tugitwale tugisabire. Bwe ogisabira, tugiteeke mu maka ge wano we tuli, just tuli distance katono nnyo n'ewaka wetugenda okubanga tubeera olunaku olw'enkya, wetugenda okuba nga tubeera bwe tuvaawo. Ate tugenda vaawo olunaku olw'enkya, ku Lwokuna tugenda kubaayo n'olunaku olw'enjawulo, bannakibiina nga bamwogerako, nga boogera biki byakoledde eggwanga, nga bamusiima ate nga bamusiibula. Then ku Lwokutaano Tugenda mutwala gyagenda ate okugalamibala mu nnyumba ye ey'olubeerera. So yo baganda bange, ndowooza mukezeereze. Mbadde nkyagala obabuuzaako ne ka data ndaba kakendedde, ate nga enkya kenyina okukozesa, kenyina otandikirako. Katonda bw'anaaba asiimye nga nfunayo akala, oba Isima bw'anaaba asiimye, Isima nga nyongera ku ka data nga mbaweereza. So banange, mbagambye, ayagala okunoonyako, enamba zange zeezo, 0704. Kanzibatera wano lyoke mbasiibule. Bannaaye, ayagadde okunoonyako, 0704 90 15 69. Then MTN 0762 95 25 83 83. Enamba zezo bannange. Agamba nti, "Sama, nze njagala kunoonyaako." Ya ye ze zinamba zange bulijjo bannange, tezikyuka. Enamba zange zezo, tezikyuka banange. Nze nagumye dda, nze nagumye dda bannaaye, nagumye dda ddada. Nze nakaabya amaziga, nze nakaabya amaziga bannaaye. So bwendabye ate abakaaba ennyo ennyo ennyo, ate neŋŋuma, neŋŋamba, "Waaye kaŋŋume." Naye olunaku lwenkya mugenda kukeza, ngenda balaga buli kimu ekigenda mu maaso, ngenda kuba nkibalaga. So banange, agadde okunoonyaako, ndowooza zezo zenamba. Mukkirize nsooke nteeka omutwe wansi, mutusabe tebatugoba na wano tugenda okwebaka. Sheyisima, era nyongera okutuusa obubaka, ssebo, tetulina wakusula, tetulina yadde 100. Tubadde ne katente kaffe, omwana wa omwana wa tente abadde alese tente, abadde adda emabega bwe shwe n'akayitamu, nemmanya nti ekkuba omunaku tekya. So tuli mu bizibu bya maama, tetuyingiza mu bizibu birala. Twabadde tujja, emotoka nayo nefuna obuzibu, nayo netugireka. So ebizibu tulina bingi, naye nga nakwongera bawaka update ku kikiriwo kyekigenda mu maaso. So baganda bange, mukkirize mberekereze, mbagalize ekiro ekirungi. Mukama abakuume bannaaye, mbagala nnyo nnyo. Babaye.